Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Sseggwanga Ronald Muwenda Mutebi Owookubiri asiimye n'alabikako eri Obuganda mu kuggalawo empaka z'amasaza ga Buganda. Omutanda atuuse ku kisaawe Namboole nga zikunukkiriza okuwera essaawa 9:30. Ayaniriziddwa Katikkiro Charles Peter Mayiga wamu ne baminisita. Oluvannyuma Omutanda asiimye n'awuubira ku bantu be okwetoolola ekisaawe. Empaka ez'akamalirizo zino oluvannyuma zijjiddwako akawuuwo nga Buddu ettuuka n'Ekyaggwe. Omukolo guno gusombodde abantu ab'amaanyi omubadde ne Masaka Bebina nga naye tatutumiddwa mwana. Ekikopo ky'omulundi guno kyetikkiddwa Buddu oluvannyuma lw'okuba Kyaggwe goolo emu ku bwereere. Masaka Bebina yakusakidde eggulire lino ku lwa Masaka TV.